era nsubira muri bulungi omukuru amanyikiddwa nga mutabani wa president first son ononga ye Muhoozi kainero gaba munamaje avudde n'alalika Bobi Wine namuwoninga bubi nnyo namugamba Bobi Wine bwobwe nakyo tunoonyako nja kifuna bwati bwagambye ku mukutu gwo gwa Twitter akantu kakedde postinga ngaageza commentinga ku byabadde weggulo ne ku nomination za Bobi Wine. Muhoozi kainero gaba agambye bwati mu Luganda kuba byogedde agwanise mu Luzungu kambi kuvunule. Muhoozi agamba nti nagamba muto wange nti tosobola kututiisatiisa. Tulina amaanyi okusinga gw'otasobola na kulowoozaako kufuna. Bw'oba olowooza kulwana, tujja kufufugaza, twagala mirembe, bw'oba oyagala kutulwanyisa, tukulinze. Byebigambo Muhoozi byaweereza Bobi Wine. Namugamba nti mukulu, beera ng'okimanyi tosobola kutuyimirira kubanga tulina amaanyi gonna g'otasobola kukkiriza. Bw'oba osuubira okutulwanyisa ojja kutulaba era tukulindidde ku nsonga. These are words of intimidation. Gavana yuko sibwa bonna bonna ababeera mu buyinza n'okulembeze byebayisa. Ebigambo nga bino bizenga byogerwa gavumenti ez'enjawulo n'okulalika abagivuganya naddala mu Afirika muno naye ne zuunzika ng'ate zikubiddwa ebigo. Nzijukira Muhammad Gaddafi emyaka mwenda emabega yagamba abali bamulwanyisa n'abali beekalakaasa yabayite mmese n'abasuubiza okubafufugaza. Baagenda okumwezanga emmese ezimulutta emisinde era bw'atyo yafa n'omulambo gwe teri amanyi we guli currently oba okitegeera. N'eggwanga baireka bayita bangulika. Noono omutabani wa Kaguta abalaalise n'abagamba nti they have all the powers. Omugenzi bantaliza eyakafa Juji Shaban yagambako ku bapipapa nti bo balina embiriro era n'agamba ayina emmundu z'essatu. Naye mwanattu Juzi bwe yafa abaana bakuba katyuni ey'omulambo n'emmundu ssatu nga katyuni ey'omulambo tesobola kukubaako kyekwata. Teyina na kyenza kulyakitingana mmundu ezo. Ne bamubuuza kati emmundu zikuyambye zitya? Okitegeera. So we know very well that government inama echo muchimanyi so na ebi nebikamo bya intimidation ya urusi munage abali mpaha they have the right to talk no kubyogera. So ebikamo nga bino bobiulira obulungi byemu kubikulaga nti abantu bolwanyisa maybe tebali twende kukwasa buyinza kyekisooka. Musajja gaye nti bonoogezaako tuyimiriramu ojja kutulaba. Tulina amaanyi gonna sente maje buli kimu tusobola okuteeka wansi ate oba olinda lutalo ojja kulufuna nga lwokya. So bino ebigambo anyway nkakasa ensi ejja kubitunuulira nnyo era ejja kubiwa obudde bwabyo tegenda kumala gabireka just kuyita buyisi bityo. Nkakasa ensi ebitegedde bulungi nnyo ani badde ku social media naye mubirinde bina bijja kulikinga ne ku broadcast ezaffe ziriko omu neza bulijjo zemmanyi mainstream ate nkakasa nejja kuba talk of the week. Juzi Museveni yabagamba teri agenda kukola fujjo ejo mwagiwulira. So eyonjogere nnyo banafa ba NRM n'omukyala Aunt Evelyn yagamba kooti they have the magic. Ekyo mukijjukira n'abagamba ti ye getway to Koboko kagamba bingi roadblock to Koboko n'ebirala. So these are all words banafa zibatera okukozesa naddala banafa abo mu Afirika abakulembera zi gavumenti biba preachinga ku ntandikwa ati sibibakola because bwe wuli ebigambo by'abaana basajja emu ku bio presenting nga gye yagamba nti emu ku bisudde gavumenti za Afrika kwelemeza buyinza. I think nabo kye bakoze 35 years. Kale nze wasomana.